Programs za vikani kitariki nkata wamu na omukuru Jebi okuvamu NRM omukuru Suna Faruk owa DP na omukuru Arzik Soka owa Jema iranga nyukuru kubanti mbajiku zonako uluencha nyukuru tugenda live ngatuweleza butia abakuru banawe na nivagenda okubanga balonda akamifukawe aka NRM bela Quest TV kutu kutusako embiranyeyo obelengo jota buliro wano Quest TV za kutu jikuweleza wanaibu tabagenda okubanga balonda flag bela genda okubanga bakwatira bendera yawe kwa speaker Amu nokuba ne joto boyza mikoro jo nange ligomba gitambura. Nechira lans bakora mena bero kenda kutukwa na Quest TV. Osolo kubanda kujyo kubanti olanga na fe, mwendo myendo misamu sa mwendo ja kutesa. Kuta kubeni ogamanti abachi wanika nedda. Tuli TV eno ya muntu wa bulijjo okubanda vayo no olanga business obene ngo jikuba abantu bene wajitegera. Njya kuberanga mbaniza ku nsonga nenga mbachi kwina tupinga abantu tama simu masoka ogwete katieke ogena kubanga ogena nenga tuogera ku nsonga zokka. Ezili mu debate yafijibare nga tutambuza kwa tutandikide. Toi itamunusunga la nanti. Kwa yagala kubanti ovuma. Joli wa yagala kubuma wa NUP. Yagala kubuma kwa NRM. Haa neda mulinde nga afurumye. Uja mufu mirewe. Ni wano kwesti. Wano kuprogramu. Wano kumpeo jetuliko. Bela kwa yogera biga. Bigena kumanga bizimba. Na bi utola guanga mumaso. Omukuru Jebi nkomyewe uo. Obado cha mchari kunso. Loya na ina katiliza na tubulira. Enja ulo ye. Tatulaze uwocho, takatia chwa dogera. Chenjo gera choki dagambi. Mbisa ango jeli obufuzi. Gena maso ni nsonga, ni loyo jamu katika kumia tayo gende. Nao nsonga wabanga ya dali itaya kutabagana. Iyunze siji ina kubuzi. Na hivu agamba antino, abasiba abali makomero uwe obufuzi wabate. Muyugana temuli ali mkomera. Tutabagana kuchoro. Ando kutabagana baba wangu dua. Atenga baina omugaso baina ebisobolo kuzimba eggwanga agamba tebyandi sirikiddeyo. Nabo tubaleeta on board babereke ebirowoozo byabwe bireme kufiirayo. Which is okay. Naye nga bategeera ali mukama waabwe ani abavuga. Kyekikulu. Kekaliki bagambye aka National Consultative Council. Babere n'olukiiko olwaba abagwa naye nga balina obusobozi obwa ebirowoozo ebirungi. Manifesto zaabwe nazo zitunulwemu. Kubanga manifesto eyina okutambula eggwanga emyaka etaano. Ye ya NRM. Era bano bagenda okugiteeka mu nkola gwe mulimu gwe bagenda okukola kati. Manifesto ya NRM egenda kuteekebwa mu nkola ababaka bonna abalayidde bonna. Ffe tugenda kulaba nti manifesto eteekebwa mu nkola kubanga twagiwandiika bannayuganda ne bagigula. Kakati ensonga ya ssemateeka mawo yakonye kuba nti ennyingo zino ebbiri. Ssemateeka mwamukwatamu togikwatako ne mugikwatako. Nemujjawo ekyalo kya term limits. Ekyo baakyonoona ne bakiteekamu ebyobufuzi. Naye nga ssemateeka si kyekitabo kyebagala tebakikwatako. Lwaki ogamba constitution tekwatibwako? Constitution ekwatibwako. Ekwatibweko ng'eyamba. Era ne mawo ayina kayogedde akamu. Mukulu Jebi. Mukulu Jebi. Ekwatibweko ng'eyamba ani? Buli gwe naawe bw'owulira nga olina ky'oyagala kati nga Buganda yeyagala federo. Tosobola kulagira bulagizi federo n'olagira ebeerewo. Naye nga mwizo gibawa. Anti baatumye ababaka. Buganda kati erina abagikiikirira mu parliament si nga Buganda naye ngamba nga Buganda region erina ababaka abalondeddwa abagenzi mu parliament kati gwezesaawa abantu babatunuulidde oba constitution esobola okukwatibwako neyingirwamu bayingizamu federo tewali buzibu balobinge ekintu kiyite constitution ekwatibwako ngongo wa NRM yes term limits yes ne age limits biziweo banedda Anze ekyomu kisombi siri mbaka wa parliament. Nani muna NRM? Nenga wa NRM. Nandi yagadde term limit ziziwewo. Ne age limit. Sizi nako buzibu. Tulese ekite kitali nayo. Ne mu East Africa tekirimu ekya age limit. Kakati wano twali tupanga bipange ndoza katuyina kutwagala okuwanyisa. Ekyo kyalyoka ne kivaawo tekikyalina makulu. Terina nsi ya amaanyi ya buvunaanyizibwa erina age limit. Ate etya. Kakari ya term limit, chatenze nani chagande lwansonga. Si chagala kukoma kupresidenti kukuka. Njagala chigendele kuwa nubafaru. Nikuwa kansala wa chitu uke. Bachi wandi kakachiga amba, tukuli alonde wa muofisi yon na. Yobulonde. Executive office. Office, ya. Ibiri ya miaka, ibisaji ibitasuka bibili. Nekati wanubachi siba kumuntu omu, wanunebeta. Emu pina amane miaka makumi atano na yakala kata abantu atene bagamba president yabe eri navy n'ebisanje tuwakaniza kati njagala baba kigudde bakigule mukulu suna wado ina ensonga njagala okumaliriza yanza neyanze ke mukadde wangono sero dando za kasoke na kumujukiza parliament yensi esingo obukadde munsi ye parliament ya Bungereza miaka 82 mwesa tunduuza na ye ebanga nabole babaze mu parliament
Ombaka parliament tayina komo ko bisanja bya. Tayina term limit. Tayina term limit. Gorwanirira kicho. Sorry ne mukatuno kubanza siri baka wa parliament. Jolaga. Tacho ko biri ngulirize na sikubanza. Naye kusaje mwaka deke. Okay. Kakati abantu abategeka demokrasoni basalone baganti munsi munabamu omuntu kubaita president head of state ungereza taina koma kubisanja nacho chikatirizo chigamba abantu etufayo umanyi oyinzo okwogera no yagala fendo civilization eche chicha tusumbuwa no lwesonge yuwe balabanga kiri bwekityo ne baganti omuntu kubaita head of state ebungereza kati ye prime minister yedengo obuyinza ate obwa waguru obuli supreme buli nyom kusonga enkulu zinatambuza bungereza buli nyom mikono ja queen yeah nebaga president unabera no buyinza bungi nyo yasalawo banawe milimu ekisinga obungi yasalawo ekitundu ekinagagawala yasalawo ebyokwerinda we binatambula kwegamba ebitongole byo nebirala we bwekuzo okulondera mu abantu nebagamba nti ono tumuteke ngaunga wa kigero kubabu alijanga abamwa nkole abamwa nkole bwali malawe emyaka 3 mu 5 bokabe balifuna emirwa bango wano yesi bwachikola owawa ne minimu ajigabye bulungi ayizo bajigabye bulungi obulanga ne sirwa dagulina so no lwesonge yo nebagante oyo yaberenga ko ne komo ku myaka choka chayogedde nga chamazima mu bigambo besonanga akomene koma ku myaka andekeze njye nda nokuwali abantu sebo babatumiza kawandika kawandika ogenda ku kawandi tafayo era kamudire akategere bungereze ine nambe nje baba bateka omuzwa berene komo kubisanja tebalina komo kubisanja abere korwale na president wa miaka 7 mwebiri simanyi sinachogera kecho manchogende ndi kubungereza navudeyo deyo nakomyoona akuyakomyo dali wale nakomyo dawale Bateka komo kubisanja wane. Ne bateka one komo ku myaka. Chayogedde ono mwami sirwa danga kya mazima era kanchogere nese kitegeere. Mwami Museveni ekyamutekese komo ku myaka gy'omuntu okubeera president mu Uganda yakola semateka nga atyobote. Seyali mu mbaga. Kekalike nabuuziza. Temwali mu kwa semateka nga ayamba ani. Olukiiko lwakola semateka mu 70 yali. Museveni genda tofayo genda tofayo genda osome ekiwandiiko kya Dr. Besi kiyawandiikira mu Museveni mu 99 abantu nga ba mbere ya matembe abantu nga ba agasi zidana mpuliriza nkugambe 99 olabe ensonga ze yamuteeramu nga yagamba nti NRM evudde ku luguudo gwe tunuulira ensonga ze mbadde sa mode to protect tuli kusema teka wa mukuru jebbi omusajja no kamaka aine da chike mu kajimalirize saba oneke malize zimbe ni kamalize nsonga iyi chayo gende nga chamazima njagala wano tuchogere chikalize we checho kogera ati bakola semateka nga bayina gwe bati okay mwami Museveni bwe yajja wano yajja ati obote kubanga obote yali abadde ko obote wanu obote tumwami Museveni namte mu obote 3 okay nagamba kati ekisinga obulungi kwe kugalira obote ono nateka mtu omuntu baba wezeze emyaka 7 mu 8 yakola semateka muganda mukamba veka mukuru sun mukuru ali mukuru ali bade kusaba kubanga sina chimu moyo wange kubanga bado message ali kusaba mukuru rwa ne chiche yagala kaka soka malizi bade saba mpo mukisaji chenja galo okogera kiri bwechiti semateka ono wa Uganda nga bwali ne mwami Museveni enkwata nenda bajamulabamu amulabanga kipapula okay bwe bucha ku machanga ina chayagala okuchusa akola mukozi bwati nikichuka aita ababaka bechankwanza echo chayagala musemateka nga chivache nga chiva kuje bya tugambira ndi bibagala bijja kuyitawo ehangera bwayogedde kakate chicha tuyino okukola olwalero tuyino okugatta amanyi nga seka alono bwali mukogera aboludde oluvuganya Mwami Museveni kati yayogedde na Carter nti zesagala ababula yakati kumpa mula. Yeah. Si kyabagala. Kubanga bana babaddo ba Dr. Besi jabagezezaako nabayita bantu bakofi anani kati omugenza abatabaganye. Mukulondo okwedde okwa 2016. Abadde akulembedde enteeseganya mu Uganda wakati wa Museveni ne Dr. Besi ebadde gavumenti ya Sudan no mugeze bene ni bidalo nga yatanisa initiative era amulaba bwe yava mu kalulu ye nga presidential candidate ya kirizantize bampangudde ne mwami Museveni nawe alangiriddwa si gwe mutuufu okay. Waliwo omuntu abiddwako buki obuwanguzi ne yetuteese tutya okulaga twale gwa maso
Mwami Biralo natambula mulende kota ya chibina neche singo kubere chinafu era ne mujema yakola chi yatukayo naga bane mulete na mwe birozo bya mu boga neche singo kubere chinafu noza ojema kubaga abantu bayinzo kuloza ye singo ah chechai nayo bako ateleza mukuru suna maliriza bina byo nana abikola chi mukuru suna maliriza nabitukira ebibina byo nana abikola chi nabitukira nga interest zo kubera president azitadde bali munga musasire nga kiriza ntacho bakaluka wedde sika wangudde naye naye mwami Museveni gwalangiriddwa nawe oyina ebintu ebyo byoyiseemu ngobikoze ki ngomenye wabeerewo enteesaganya mwami Museveni enteesaganya yazikuba teke nanyikiza ekigambo iPod naga kati mbongeddele biliyoni 20 mugabanenga nga kyayagala yagala bave ku kike batandika okukola ki okutunula esente mukulu ali ndiwuwo sematek ono ne bwe tunamukyusa nga mwami Museveni yaliwo tetugenda mukyusa mu interest za bannansi bagenda mmuchuzanga ngaba mmuchuzza mu interest za bachi za mwami Museveni chovuda aba Museveni songa za yawanga achoza semateka ya gamba tia semateka abeke komo ku miaka nabakadde bewe abantu bakajanga mmubuza nti nga mukadde kyabwa agalo oyo ameddwa omukisa mukuru ali bo faruku mujadde mukuru ali ndi bubwo twetaga okuba nti tutabaganyizibwa eggwanga lyataaguka semateka ye nga muna mateka achaye na makuru wegwanga Uganda oba yetagibwako review nga makuru mawo ya gambi ekisoka kya byonna senior mawo is an advocate yeah. of the high of courts of judicature musajja na mateka ndoza nti bo yatudde na laba atrocities ezize zitambula mu mbeera z'okulonda mu ki nga munnamateeka ekijja mu bwongo ebeera constitutional review naye nga kyenjagala okugamba mu constitutional review oba kye bayita constitutional review n'ebyo ebisindika okubeera nga wabeerawo constitutional review bakugamba nti ebeera system nga intention ya system eyo eya constitutional review egezaako okukomyawo rights ezili violated rights ezili violated buli wabeerawo rights nga constitution yene ezigaba constitution yekugamba nti munnamawulire aina rights bwaba atambudde takubwa munnamawulire takubwa sasa munnamawulire ne bwaba tomwagala tomukuba tomuvuma tokola ki kubanga omulimu gwe kutegeeza gwanga bikibigenda maaso ya muwe kitiibwa kye kakati gwe bw'ojja munnamawulire n'awulirwa nti yakubiddwa emiggo ngatabe kubadde mu kalulu ngataba mukuba bali mu uniformu za amagye abamukuba bali mu uniformu za polisi ataba mukuba bakubisa tia gasi kati mwami mao ngaloya ate president w'ekibiina ngali mu n'obunnabyabufuzi ekijja mu bwongo bwenti kino constitution yekituwa era katukonyese kakali okwongera kwako nti abantu abanyigiriziddwa bangi bali mu byobufuzi bali mu madini jjako ekyokulabirako wano tumaze emyaka 10 ffe nga abasiraamu gwanga nga tulina kyebayita tulimu kyebayita silent genocide nga abasiraamu battibwa naye nga tetulina ansa bw'oba oyagala kulikonsayiringa eggwanga n'abasiraamu kati bali bamu kuba oyina okutunulamu abantu battibwa abakyala bakwatibwa bakwatibwa drone zino nabunonyi ne zitwala kakati mawa atuula wansi nga munnabyabufuzi nga looya nagamba nti eggwanga lino lirina rights ez'abantu bateekeddwa okweyagaliramu eddembe ly'obuntu ery'obwebange eribaweebwa ssemateeka w'eggwanga litaataaganyiziddwamu kiki ekiddako nti tuteekeddwa okuddamu okutunula mu constitution eno tuddemu tumyumyulemu tuddemu tutunulire ennyingo zino ziyinza okubanga bwe zaali zoogera zirina kezeerekerayo tezaayatulira ddala kisembayo tuddemu tuzitunulemu tumyumyulemu tukakase nti singa munnamawulire ng'ali ku mulimu gwe singa munnamawulire ng'ali ku mulimu gwe atuusibwako obuvune kyekirina okuddako wadde ng'amutuusiddwako ayambadde yunifoomu kubanga ayinza okujja ng'agamba nti ffe twabadde tukola tetwategedde wadde ng'amutuusiddwako obuvune abadde ayambadde yunifoomu oba nga tayambadde ajja kuvunaanibwanga mu mbeera bw'eti ne bw'eti kisobole okuwa bali aba yunifoomu obwongo obwetegereza nti ne we mba nga ludde sigalulira mu ki
sigaulira munnamawulire sigalulira gundi sigalulira gundi sigalulira gundi okay. Kakati bwe wabanga ekituufu kiri nti bwe wabanga waliwo okunyigirizibwa mu ddembe lya buntu obwo eriobwebange eriwebwayo semateeka nga balooya kye balina okukola kiri eki kusaba okay. Wabeo constitutional review. Naye chen njagala ku mkulu Mao aleme kusaba busabi. Kubanga mkulu Mao lawyer a drafting ku constitution ya gwanga Uganda mulimu enyinge ya 50. Ewo munna Uganda ye naye no buyinza. Kasita wabera wensonga. Ngeri nga public interest litigation enyinga ya 50 kugamba nti wakastora banga waliwo okuvvoola musemateeka nga kugenda ku rutu y'abantu bonna nga kugenda kukola ki kutabula teri kikugaana kubaga kiwandiiko n'okitwala mu kkooti n'okitwala mu mbuga z'amateeka n'obagamba nti nze ndaba ng'obuntu buggwaawo kkooti eno ebeeko ne byeyogera ku nsonga zino ze zempandiise nze nalirowoozezza nti mwami Mao ave ku TV mwami Mao ave ku ki ave ku radio mwami Mao ave kukuba amasimu mwami Mao looya n'ekyokkola ekisinga akola akimanyi ate nga kigenda kumuwa mileage ennene n'okutuukiriza ebigambo bye tetugaana constitutional review naye okugikoolinga call it effectively kempita objective opposition okay toyogera bwogezi let you be seen doing it okay. Chikole wow kakati bwana amalo kuchikola na gamba nti tugenda kola wetu tine wetu mwami Mao opposition nze ndowooza wagenda kubeera na effective n'abantu babatunuulire nga bye bakola bya mugaso era nga birina gye bitutwala okusinga okugamba abantu nti mujje tutambule ku street ate muveemu okubba abantu ate babasibe bagambe nti ba political prisoners nze ndowooza nti mwami Kyagulanyi owa Nuupu mwami Kyagulanyi owa Nuupu yesi looya naye nkakasa yabadde asoma amateeka wano ku KU yajja okusoma amateeka wano ku KU wano kukera yu yatuulako mu kibiina ky'amateeka Asumani Basaalirwa owa JM lawyer Norbert Mao lawyer Bodongo Otto baloya ontegera bulungi kati Ssenyonyi wakugaye yafunye diguli njogera kati ku opposition Meda Disegona lawyer Nuupu olwemaze okukola ki okukiikirirwa abantu bano bayimirira mu nnyinga ya 50 eya 50 mu constitution ya Uganda batambulira awo bakuŋŋaanye b'opposition bannaabwe bonna babagambe nti kakati tugenda buki tugenda kulwanyisa kintu kino bakyogereko kifulume kitegerekeke that is number one mukutwali ngenda kusala ku wakadde petitioninga tusobola petitioninga parliament ne pronouncinga tugenda mu nnyingo ya 50 mu courts of judicature nazo ne zipronouncinga nti embereberye bwetyo awo tugenda kulabika nga tuli very effective naye ekinnuma nti bwe tunaagenda nga tugenza okubeera effective atenga presidential petitions twaddukayo netuba nga tumaze okubba credibility ya kooti simanyi oba kooti zina simanyi oba bwe tugendayo ku mulundi guno bagenda kututunulamu batya weewaawo nze naawe kaningenda kuba omukulu ali nkusalako naye nga tugenda tugenda mu nsonga yaffe esembayo tulina tugenda mu nsonga esembayo mulabi waffe ngenda kuba nsapudisa nga bere nga tekewo enamba y'essimu awo ogenda kuba otukubirako maaso kaawo dakiika ntono nnyo naawe obeere ngutisa ku nsonga ekiwogeddeko waneeno naffe obeere nga otwegattako naawe obeere mutesa ngaffe tuli wano mu kaseera kaneeno ngenda kuba tugogera ku nsonga ey'omukulu gye twakonyeeko eya mukulu Lieutenant General Peter Elweru eyavudde n'ayogera ebigambo ebyayanamiriza eggwanga ebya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 eby
mani babi na bifo 10 yabude banga omuga agenda kubera nga chikira abanje mu parliament mu kifo ekyo naye nga mukuru yabude naga yabuza kubwo kubanti no obaye ensonga zyali keze kasese azogera kochi naraga nti ye yali yesonge eyo yali ku mulimu gwa mungu yagumutuma era nga abantu bekasese bali bagwanira okubandi bagwanira okufa kubanga bali bagala kubandi bayekera government gabali ne bisi bagala kubandi batusobola ku government naga nti ye dusa kulechi kwa chiya kole ekyo naraga ne sessions bamugamba izimtoe dake gwanga lya America tazeta zimanyi kubani mulimu rwabo ruteso teliyo chikamo chabeta sanction naga maye motefte kubandi awereze gwanga tena che jusa cho nambola mubwe iranga mugumwa chali wonyo omukuru agenda nika no mukuru Jebi yes eh mwalumbo olubiri oluwo musinga nakatanda katali yo mu makabi nze ekintu kye achali mbusibe ato omukuru ya video yewanye kyakola kyagwali mu gwatendo abantu bana Uganda jibasana okuyiga buli kintu loli banga oyagala walo bana byafuza abagala okuyisa ebintu byabo niwe baba lemeddwa kyebakola kwe kwesi ba kintu kyebala byedda nebo kyandi baddenga kyakulwa mu butufu niwe bajja kikola mu kifuula nenge ba bachaisa abantu government yenu kubanga nkubulira amazima teri nsi mugwanga lyonna eyinza okukkiriza wabere wakakunda akekutula kademe kutambulira ku mateeka ga security fuge gwange eryo yes ne kaleka okay ate abakulu abo sikwe gusose bawa aba waluwa aba laba nabya bufuzi abagalo kiteeka buddale ddala bawa aba 2016 waliwo obuzibu mu lubiri lwa obusinga bwerwenzururu ekasese amaje mu kulumba abantu bafa banarumanya ne basarumanya naye ekintu ekyo njaga abanna Uganda bakijjukire nti government yobote mu 1906 mu mukaga ngekozesa parliament ya Uganda yalumbiseere ebyo yayisa eteeka eriwera obufuzi obw'ensikirano bwonna mu Uganda n'omuntu okuweebwa ekitiibwa olw'obuzaale bwe ne bakiwera mu mateeka sigamato baba ayiyakiyiye parliament yatuula n'ekiyisa obwakabaka ne buvaawo n'obufuzi obw'ensikirano kakati Museveni bwe yadda oluvannyuma lw'emyaka 3 ye n'akiraba nti kyetaagisa abamu bakiraba ng'ensobi Museveni gye yakola okuzzaawo obwakabaka n'obufuzi obw'ensikirano mu Uganda kakati kubanga obufuzi obw'ensikirano obwo gye bwadda wonna waaliwo gye abatabwagala gye bwadda nga mu buli ngeri waliwo security threats era gavumenti yalina okukola kisoboka kyonna oba buziddwawo bujja kuweebwa n'obukuumi obunaakuuma ng'obwakabaka obwo oba obufuzi obw'ensikirano era buli mufuzi obw'ensikirano mu ggwanga lino yaweebwa abasirikale abamukuuma nga UPDF yekikolako ekusaba yasabanga tribe eyo neweereza abantu be yeesiga ne bagenda ne batendekebwa UPDF ne batendekebwa nebazza naye nga yebasasula yebalabirira bwe kyali ku bwakabaka bwonna naye abeekasese baatuuka ne bava ku nnono eyo eri mu mateeka ne bava ku bali be baabatendekeranga ne bagamba katika twetendekera abafu ne bakoloka milishi akaabwe nga kakuuma kabaka waabwe naye kijjukire nti ye kabaka w'abalwenzululu oyo omumbere yaliko omuyeekera mu balwaniranga musozi za lwenzululu era yakomawo oluvannyuma nnyo nga avudde mu buwanganguse najja ne yeegatta ku gavumenti nakkiriza era obwakabaka bwe nabo ne bugenda mu maaso kakati bali abantu be ebitundu by'ekasese biriraanye ebya Congo era wabaddeyo EDF ekyo tewali atakimanyi kati bagenda ne baagala okuwamba security ya kabaka bano aba EDF abamu elements abaabuvaamu nga bakubiddwa biki ne baagala ate babbulukukire wali beeyambisa obwakabaka bwennyini obwo ate okusitula olutalo okulwana ne gavumenti embeeramu n'abaayina kali akagamba nti bakayita Kiira Republic abaagala okutulako ekitundu ekimu ekyeggwanga bakifuula eggwanga eddala ekintu ekitasobola kukkirizika kakati obwali obwakabaka nga bwinani security munda wawenenyeza UPDF yakolera obunafu kalike baayigiza muti akati fe abaffe tubadde tubasaba tubeetendekerenga aba Buganda UPDF yebatendeka abakuuma kabaka aba Busoga abaawo abaawa bonna n'abatoolo n'aba Bunyoro naye ate aba Lwenzururu ne bagamba affe mutukkirize fe tubeetendekera abaffe ne bali ku luti nga abaali abayeekera ne babeera muli balina ebintu byabwe muli munda era baatandiikiriza mpola nga bafuluma mu lubiri ne batandika okutta abasirikale nga bababbake munda ebifaananyi abantu baabira banga nga poliisi babatemye bakoze eki ne bafuuka banantagambwako
Security ya kabaka nebajigeza nebefuka ndala. Era yakulireko ebyokwerinda mu kitundu ekyo ba isoba disoba ne batandika okulaba ekintu ekitali kitufu. Bagamba iri abantu bakola efujjo naye nga bava muli. Bagamba nti bakuumi ba kabaka. Bava muli ba royal guards ne badde bweru ne bakola efujjo ku bantu ne batemula. Tubadde twagala batandika okuvunaanibwa abo sirekinomu banonebweyo. Amatendera gyonna gyonna gyayitibwamu. Abasecurity ne batuuka okwogeregeja ne kabaka w'abalwenzuulu nti mulimu abasajja baabo abava ku nnono twagala bonna bonna tubeddize. Mukulu Jebbi, mufunze ngoma mukulu w'ebintu. Kafunze kubanga akadaka abantu. Akadani katugwako. Kafunze mu kafunze. Bakola buli tendera gw'ogamba nti banditeeseza baateesa. Era wawala banga bagenda yo n'abakulu abamagye abakulu ya DJ neyo genda okuteesa munda abasajja buline babaaza ne baba humiliation ne babajjako enkofiira balina n'amayinja ne babakeberakebera kugamba nga balaga nti baba amaanyi nnyo bali ab'omunda balina emmundu ate nga balina n'ebisa ebirala ng'obusale n'amajambiya. Kakati gavumenti yatuuka direct okuteesa n'olwenzuulu nti abasajja abo bonna ekiri munda tetukyakitegeera bonna baveeyo tweddize obukuumi obukukuuma. Omusajja yabanga nga akikkiriza ne bamuteeka mu buwambe. Kabaka waabwe ne bamugamba tojja kufuluma. Ne baagala bateese ne bagamba tojja kufuluma. Kugamba ne kiba nti bamuteekedde naye mu buwambe. Okay. UPDF ne bawana ennaku. Tubawadde ennaku bweziti nga muvuddeyo mwenna. Nga mutuwadde n'ebyokulwanyisa bye muyina. Ne zigwaku. Kati ekyaddako kwali lutalo. Amateeka be gagamba bawe ennaku, bawe essaawa, bawe obudde, mutandike okulwana. Ate nga nabo balwanyi. Wewaawo mukuru Jebbi akale ekintu ekyo wadde kyakolebwamu engeri embi naye ekyo bolaba n'abaawo aba mu ICC omusango teyaguganya laguwulira n'ejja n'ekola research investigations byawaabira ddala ebyasitufu ne banoonyereza byonna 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 ne bekizuula nti mu buli ngeri yonna UPDF yalina kulumba okuba tezeemera era yakiwa ekiwandiiko kyafuluma mukuru Suna Faruku kadde kako n'olwekyo nze mbadde nsaba abantu bajjemu ebyobufuzi mu bya security kitoleere mutuufu mai omulamu omudumizi yenna ni baba Bobi Wine nga ye president penza kanti kujja kuda omudumiza jakwe wagulangako akole bibiye mukuru Suna Faruku twana bechali ya kasese mukuru Jebbi atwaze nti omukuru yali mutufu okusokera ndala akole ya kubiragiro yes okusokera ndala si tufu nga ye bwagambye. Okay. Ensonga zigenda maso na dola kusonga za ISUS ne ensonga ze kasasa. Mutambi ndimo katano mukuru producer ngena kusaba otekewe namba ya simu za chikanzo ndimo tugenda kusitumira abantu funa ku masimu ao abasobola kulanga bala besi namba yo jiteke huko abantu bajirabe ndimo tugenda ku masimu bade chikaptono nnyo ngena maso mukuru so sanyo wako. Bade ngeza ko gamba mkadde wa ngono sewadda. Ndi ensonga za ISUS tazimanyi bulungi. Okay. Ekisoka mukuru sana ngira kusaba oyite mbufunze kwa tukena masimu nyinamu engeri ya kala jika sombo. Okay. Ndiyo muku bantu abasaye ninga petition nga ni namba 12 mu lusambu mu 23. Okay. Ko byagenda maso kasese nga ne mulugunya nti wabelewo okunonyereza kubiche byagenda ndale bitufu wa e kasese naye ISUS ne damu netuwandikira ebbaluwa nga mukyala Besundo yakyaliko naye kati ky'omukisa omubi yawummula naye era yamuddira mu bigere akyatwala ensonga ezo mu maaso tebannaba bakyali mu kunoonyereza kwabwe ebbaluwa gye batuweeraakwakitinga naye bakyali mu kunoonyereza. Okay. Naye nabadde ndaba ebigambo bya muganda wange lwerugedde ne nzijukira ebigambo mukadde wange bye yangamba wano kumulembe gwa mini walinga omusajja nga tufanaganya erinnya bamuyitanga Faruku Minawe. Faruku Minawe oyo ye yalinga ng'omulamuzi omukulu nga yalinga executioner nga yakugamba omuntu gw'ogamba nti ono bw'aba asazeewo nti seeka ali afe nga gogo agenda omulimu gw'okukuba essasi gwalinga gwa Maria Mungu. Okay. N'abantu bonna abatibwa ku mulembe gwa mini abasinga obungi nga bwe kyogerebwa Saamini mwenyini nyini ya kuwata angesa sinakula chini. Nata. Nye baku kusanga wali ku state research. Obuvuna njibu singo mwene ne gwalinga kwa Maria Mungu. Na ye. Echo mkisomu binti Maria Mungu mugenzi. Nye jagala kutuma mkade wafe. Erola agende ko wali ekisumu. Agenda sanga wabasaji abali abamanyi mu government ya amini.
bali yabo nabo nabogera rune biro basanga n'uruguru ne bayimba mwa ku muziki tubona ibagunganya seme kabala garabonja ebyo buyinza babikola ki babita na ye esonge ziri entufe kasese za byabufuzi lwaki obutakkaanya n'okunjigirizibwa nga bugenda mu maaso mu kitundu kye kasese kyawaliriza omusinga ng'omusinga okugandi gavumenti tugigambyeko nemuganye okulya bitubakolaki bitubagamba era ne wabaawo meeting eyaliwo wakati wa Dr. Besigye n'omusinga nga yo si yakwekweka era bwe baamala meeting eyo omusinga yavaayo akutta essimu nga kuliko fulaga y'obwakabaka bwa lwenzululu n'agisimba bw'ati mu ttaka akabonero akaalikawo abantu b'e Kasese nti wano nga Kasese ffe tusazeewo FDC kwaliko fulaga ya lwenzululu ne fulaga ya FDC nti ffe ng'aba lwenzululu tusazeewo FDC enywerere ddaladala okuva mu ki mu ttaka era twagenda okuva mu kalulu akaggwa ako ke twagenda mu biseera ebyo FDC byonna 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 ebifo ebiri mu Kasese district byonna yabitwala okubeera ddala ku bwachairman obw'ekyalo onoonsonyiwa ngenda kusalako kubanga akadde katuweddeko ngenda kugenda omukulu Alizi kusoba ku nsonga ey'obusinga n'ebigambo bya mukulu Peter mudakiika bubiri bwokka bwe tusigazza tube nga tugenda mu masimu bino nze nkambizze mu history ekisooka kya byonna teri mukulembeze alaba ng'obukulembeze bugenda n'atatta teri mukulembeze atatta ne betuwaana ne betukola ki simanyi bamerika bangereza bonna batemu teri mukulembeze atatta bwabanga katonda nanyini nsi na buli kirimu atuma musa n'amugamba gende wa farao ne muganda wo naye bwe muba mugende wa farao mugende mpola oba farao akola ki atta farao atta era musa ne muganda we baamugamba katonda waffe gy'otutumye ffe tutyayo baamugamba gy'otutumye tukola ki tutyayo yamala power assurance n'abagamba nti mugende wa farao ndaba ndi wamu namwe ndaba n'okuwulira nkola ki mpulira n'okuwulira n'amuwa n'ebyabagenda nabyo ebyo ewa farao kati oyo history wakatonda na nabbi mu history zaabaawo mu kalifeetisi ez'enjawulo ezaffe kati ng'abasiraamu waliwo the Umayyad Caliphate period mwalimu omusajja nga bamuyita Hajjaji ibn Yusuf Athaqafi oba Hajjaji mutabani wa Yusufu ava mu kika ky'Abathaqafi naye bamukazaako ekigambo nti kyakanywa musaayi ojja kumbuza biki byoyogera naye ogenda kulaba kyebitegeeza kanywa musaayi oyo yaweebwanga obukulembeze nga bw'olaba nga akulembera Caliphate kitwale nti president wa Caliphate mu kiseera ekyo yamugamba nti gwe ogenda kulembera e Kasese abantu b'e Kasese gwe gavana waayo mu mbeera zino abantu bateekeddwa okukakasa nti ffe bakulembe obufuzi bwaffe oli yagamba mukama we n'amugamba nti nze bampe sigenda kuleka muntu waggulu atakkiririza mu bukulembeze bwo sigenda kuleka muntu waggulu nga takkiririza mu ki bukulembeze bwo era ono n'amugamba nti nkutadde bwe yali avaawo yamugamba nti ahlul basra abantu b'e basra ghadai kyamisana kyange wa ashai kyakulo kyange wa futuri era breakfast yange n'amugamba nti nkutadde genda obakoleki obakoleko naye ntya katonda mu bantu abo yeyali entanda ye Hajjaji bwe yatuuka e Basra eri yasala buli muntu yasala buliki buli muntu yamusala asala era abamwogerako tebamwogerako bulungi
naye nga yali ku kiragiro kyaki kya mukamawe yali ku kiragiro kya mukamawe era nga yagamba nti nze nyweza bukulembeze bwa mukama wange Producer nakusaba ompamba simu tugende mu maso awulidde olidera tegere utegedde kufuna ya masimu tubenga tubenga masimu abira satu tubenga tugenda mu maso eh obado chage obado akade kachari gakonga masimu egajja kwa mukama nti nze nyweza bukulembeze bwachi bwa mukama wange